الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الحمد لله كثيرا طيبا كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له، وصلى الله وسلم وبارك على خاتم أنبيائه والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن سلك سبيله وتبع هداه إلى يوم الدين، أما بعد، يقول ربنا عز وجل: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. سورة إبراهيم آية يا مسانفو njagala tuddemu insha Allah tabaraka wa taala tuli ku musomo gwa okwebaza twasoka kuyimiriza mu sunna katono obukulu bwa sunna omusomo gwa obukulu bwa sunna njagala tuddemu edduweno theni neno insha Allah tabaraka wa taala theni kunkomerero tulabe wa wezikozesebwa tunamala okumanya wa wezikozesebwa theni kiberenga kitukakaseeko okwebasanga Allah jalla wa ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد. له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. آيبون. آيبون. تائبون. تائبون. عابدون. ساجدون لربنا حامدون لربنا حامدون صدق الله وعده صدق الله وعده ونصر عبده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده وهزم الأحزاب وحده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون آيبون تائبون تائبون عابدون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون آيبون تائبون تائبون عابدون عابدون ساجدون ساجدون لربنا حامدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده ادوين دارا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين
Edwin Dara, jazakumullahu khaira. Edwin Dara, jazaka, jazaki, jazakumullahu khaira. Jazaka, jazaki, jazakumullahu khaira. Edwin Dara, alhamdulillahi kathira. Alhamdulillahi kathira. Alhamdulillahi kathira. Kakati ngabe tunagenda maso no kulaba insha Allah tabaraka wa taala omusomo gwaffe ogwokwebaza twakirabye jjo nkyo kwebaza Allah jalla wa ala teka si cheyagalire aa era twakirabye nga kamogo kanene nnyo kuswala kunene ku muntu eyeyita omusiraamu naye nga teyebaza Allah tabaraka wa taala era nga bwetugenda okukiraba twakirabye nti Allah subhanahu wa ta'ala yakaarana yageraageranya buli lwe yaleetanga okumwebaza yazzangako kumukafuwalira buli lwe yaleetanga okumwebaza yazzangako kumukafuwalira n'atugamba nti bwe tunaaba tumwebaziza akisiima akisiima Allah jalla waala wabula bwe tunaaba nga tumukafuwalidde ajja kutukwatako abeere nga atubonereza Edwin eva ku Ibn Umar radiyallahu anhu radiyallahu anhuma Edwin nkulu nnyo agamba Ibn Umar radiyallahu anhu ntikana nabi yalingo mubaka wa Allah idha qafala min ghazwatin bo yalinga asibye safari ngakati ajenguye agenda kuddayo e Madina au hajin obabo yalinga amalirize mikolo gya hijja ngasimbula okudda yeka au umratin obabo yalinga amalirize mikolo gya umra ngasimbula okudda yeka natandika okutambula faala fadifadan bwe yatukanga mu kifo awali akatunnumba oba bwe yatukanga mu kifo awasitufu awali engeri ya kalima ngeri ya kasozi kabbara thalatha yagamba nganti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar emirundi esatu oluvannyuma nagoberezaako bino la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir aibun taibun abidun sajidun li rabbina hamidun mujja kwetegereza ndese riwaya ya Bukhari yokka ndala sizirese ojja kusanga nga wana wali sajidun waliwo saihuna saihuna ejasike ndese riwaya ya imamu almuhaddithina abu abdillahi muhammad bun man naam bun Kati mwetegereze kwata keno riwaya yokka eri mu Bukhari ejja kumalira insha Allah tabaraka wa taala aibuna kino kitegeesa kukomawo kufubutuka kuva mu bitundu naye nga muli salimina nga muli balamu bulungi temufunye buzibu temufunye problem taibun mukimanyi kiva mu tauba tauba tewali atakimanyi abiduna kiva mu ibada tewali atakimanyi kusinza sajiduna kiva mu sujudi kusajada tewali atakimanyi le rabbina hamiduna hamiduna era tukimanyi kwe kugamba nti alhamdulillah kwe kutendeza Allah tabaraka wa taala sadaka Allah wa'ada nabi yali akakasa nti Allah jalla wa ala atukirize ndagano ye yatulaganyisa eyo kututasa nababuuza mu misomo gya fejaita nti ndagano ki Allah azza wa jalla je yali akoze n'abaddu n'atagitukiriza tewali ndagano zonna ze yakola azitukiriza era mwetefutefu okugenda maso n'okuzitukiriza si ekyo kyokka wa nasara abda Allah azza wa jalla atasiza omuddu we
yari ayogera an nafsihi abara an nafsihi an nafisa yari ayogera kuye kenyini kenyini owekitibwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa hazama al ahzaba wahda Allah jalla wa ala yekka yawangudde ebibinja n'ebibinja ebyabadde bize okutusanyawo ebyabadde bize okutulwanyisa edduwa eno tugisoma nga tumaze okujenguwa nga tutambula mukitegedde bulungi mwetegereze ebeera enkola yaffe nabbi bwe yali ng'ava okulwanyisa bahawazin baba numalik etwaif yagamba basahaba nga bamaze okusimbula bagenda nti kulu mugambe n'alyoka abagamba edduwa eno etandikira wanu ku aibun n'olwekyo kiragiro nabbi yatulagira ffenna bamujahidina nti bwe tuba tusimbula nga tuddayo tusomanga edduwa eno aibuna taibuna abiduna sajiduna lirabbina hamidun ekyo kikulu nnyo kamanda okubeera nga amagye gamaze okupanga tugenda kusimbula obulinzi busigaddeyo obwa rea gadi n'obukulembera mu maaso ne ina abantu bonna okubaddisaamu edduwa eno okukakasa nti edduwa eno bagimanyi babeere nga bagisoma bagisoma okutuusa lwe banaatuuka e Madina. Kitegerekesa bulungi. Waliwo pointi endala. Bwe tubeera tuva mu safari eya bulijjo okugeza ng'emmere okugeza nga gye tugenda okukima ak'okwozesa oba tuva mu ddwaliro mathalan buli lwe tutuuka awali akatunnumba awali akasozi tuleeterawo takibiira mutegedde buli lwe tutuuka awali akasozi awali akatunnumba awali akalima lwe lulimi lwe tusinga okutegeera tugambirawo nti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar oyinza okuba nga weetisse nnyo ng'owekeera nnyo wabula buli lw'ofunamu akantu akatono ng'okyogera Allahu akbar ng'olinnya buli lw'ofunamu ka nafasi akatono ng'okyogera Allahu akbar wahakadha kitegerekese bulungi then buli lwe tutandika okukkirira buli lwe tutandika okukkirira tugamba subhanallah hadithi eva ku Jabir eri mu Darqutni agamba kuna idha safarina maa nabi bwe twali nga tutambudde safari nga tuli wamu n'omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala idha sa'adana bwe twali nga tulinnye idha sa'adana bwe twali nga tulinnye sa'adina bwe twali nga tulinnye bwe twali nga tulinnye linnye nga tutuusa awali akatunnumba nga tulinnya linnya nga waliwo akasozi kabbarna twakozesanga kigambo Allahu akbaru Allahu akbaru oyinza obutasobola kukyogera jukira nti yali atambulira ku nsolo naye gwe otambulira ku bigere owuukeera weetisse kati ye nabbi akugambye buli woofunira kakyansi kyogere bw'oba osobola okukyogera paka lwonoomalako akalima alhamdulillah ze empeera gye zinaakoma bw'onooba tosobola olw'okuwuukeera ennyo n'okuzitobererwa buli lw'okijjukira buli lw'ofunamu akanafasi ng'okyogera buli lw'ofunamu akanafasi kale olusosi ne lunaaba luwanvu lwa ddakiika abiri oba kkumi n'okyogeramu emirundi ebiri oba esatu alhamdulillah ojja kubeera nga otukkiriza sunna wa idha habatina sabbahana ate bwe twalinga tukkirira twagambanga nti subhana allahi subhanallah bwe tutyo bwe twagamba nga tukkirira then bwe twatuuka nga ku batoha kyeki yetambalaala gwe museetwe nga byonna tubireetera wamu ekyo tekiri mu riwaayi eyo kitegerekese bulungi bw'oba otambula kikyategeeza kitubireetera wamu ngambye tekiri mu riwaaya Jabiri mu daru al kutuni bw'oba otambula butambuzi bwoti ku museetwe oleeta asikaali zonna subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim ewoleeta asikaali zonna ebika byonna by'oba oyagala ng'obadde ku museetwe
Nasubiye tibigambe bitegereke seburungu. Deni tugende ku dua ya fe yo kubitwa katu simbre tugende ku musomo gwa fe. Ekigambo kino alhamdulillahi rabbil alamin. Nabbi yatuwa garanti baganda banga abayisiramu. Nti omuntu bwakyogera. Omuntu bwakyogera. Ngakikakasa ngakyogedde lilla. Olwekyengera kyabafunye. Ekigambo kino kiba kirungi nnyo n'okusinga ekyengera ekyo kyabafunye. Mukitegedde? Ekyokulabirako. Ofunye. Omusajja akubye ekyasi. Mathalan. Akubidde ddala bw'atyo ekyasi. Be pap! N'ogwa ku ttaka. Nadduka. N'okakasa nti tankubye, tankwasizza. Ne wekebera. Natakoze ki? Lwekya si kisobola okukuba n'otamanya nti kikubye naye nga tekikubye. Definitely. N'otamanya nti kikubye naye nga tekikubye. Kasita kibeera nga tekikubye wattabi idhini na Allah kwayisiza. Kakati bwe wekebera bw'oti ng'oli mulamu nga tebeera bako musaayi ogamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Kino ekigambo ky'oyogedde kiba kinene nnyo n'okusinga obulamu bwo bwe webaliza Allah tabaraka wataala okuba nti yakyabukuleke. Otegedde bulungi basiramu bannange. Then ekigambo jazakallahu khaira. Allah akusasule bulungi bungi. Mu Luganda nti okugamba nti Allah akusasule obulungi. Bwe ngamba nti Allah akusasule obulungi mbeera nsibyeko nga ntaddeko ekkomo. Naye bwe ngamba nti jazakallahu khairan, Allah akusasule bulungi bungi, kiba kitegeeza obutaliiko kkomo. Ka fena tugimanyi ya musajja. Ate ki ya mukazi. Babanga mukyala yakoze ekirungi ng'omugambo musabira Allah tabaraka wataala katugeze nti ava mukyalo, ogamba jazakillahu khaira. Ate bwabeera nga babadde basajja n'abakazi, jazakum tubatabika wamu. Ate bwe babeera nga babadde bakyala bokka, jazakunna Allahu khaira. Kitegerekesa bulungi. Bwe babeera tebaliiwo, katugezeo sanzaawo emmere nga bagitaddeawo, jazahumullahu khaira. Allah asasule bulungi abantu abo abatuleetedde emmere eyo. Bwe babeera abakazi n'abasajja oba abasajja bokka, ate bwe babeera abakazi bokka nga bwe baleese emmere eyo mathalan, jazahunna. Allah asasule bulungi abakyala abo abaakoze omulimu ogwo. Kati ne bwe babeera abakyala ng'oli oli owa woofiisi gye tugenda nga tumaze okugwamu ku ddalu, nga twagala eddalu liwone, mumumanyi? Ng'abo bwe batyo bali mwenda, nga mulimu ne kaddunda kamu, tulaba ddunda yekka gwe tugamba nti jazaakumu Allahu khaira. Lwaki? Kulokuba nga mulimu kaani? Olabye kaddunda bwe kali akazito? Kaddunda kabeera kazito. Amakulu nga mulimu bwe mubeeramu ekisajja kimu, omusajja omu, nga bakazi bali kikumi, tugamba musajja. Amakulu omusajja bonna abakyusa, tebasigala nga bakazi bokka. Bitegerekese bulungi. Kaakati kino mukyetegereze kuba ligenda kubeera tteeka mu madiina tu tauhid wal muwahidin. Abantu abava okupambana n'omulabe edwaya bwe tugirabye, kitegerekese bulungi. Bakamanda mwena edwa mugikwate, abalwanyi mwena edwa mugikwate, n'abatali balwanyi mugikwate. Ekigambo kino alhamdulillahi rabbil alamin kye tujjanga okwogera nga bamaze okututeera emmere mu kawukyu kaffe. Kitegerekese bulungi. Tusooka kwebazaani dhul arushi l'azim. Then netwongerako nti jazakumullahu khaira. Kyekigambo ekyokubiri. Hadha liman,
للحاملين للذين يزنونه ولو لو رب تشوفوا انت يزنونه abapima abakozi babaiti mali naba ajeti soku va mucharo jazakumullahu khaira Allah basasura obulungi obutaliko kkomo na ye nga situna bamwe kubatunulamu wadde okubebasa katusoke twebaze yabasobozesezza okugikima katusoke twebaze yagisimbayo katusoke twebaze yagikuumirayo katusoke twebaze yagikuza katusoke twebaze yatukkiriza okugifuna naje tutambuliza bulungi naje tutuusiza wanu n'olwekyo alhamdulillahi rabbil alamin nabbi yagamba nti ekyo bw'okyogera kiba kyengera kinene nnyo n'okusinga kino ky'obeera ofunye kitegerekese bulungi then jazakumullahu khaira kino kitwaliddemu mwenna abeetabye mu mukolo gw'okututuusiza ekyokulya kino wano mu madinatu tawhidi wali muwahidin n'olwekyo kyampaka nga bwe twakirabye nti fa'buduhu washkuru la sinza Allah tabaraka wa ta'ala era omukoleki omwebaze kyampaka si kyakukyeyagalire tutekwa butekwa okwebaza Allah jalla wa ala ku mmere gyabeera atuwadde ne ku byengera ebirala byabeera atuwadde waliwo omuddu omwe yangambye nti naye seeka watugamba nti tetukwebaza kitetukwebazanga naye ate ogambye wali nti obutebaza kibi kino mukyetegereze nabannyonnyola bulungi nnyo lwaki nze saagala kumpaana waana ekyo kyekimu ku bintu byesaagalira ddala mu buwangazi bwange kumpaana waana sikyagalira ddala kya butwa era nabbi yandagira nti bwe ndabanga mpaana waana nga njola mangu awo enfuufu nga ngimukuba mu kamwa eyo sunna bwe mbanga nkuyiridde enfuufu togambanga nti musajja yalina omutima ki omubi nedda nze mba nneefunidde ki mpeera bannange sisobola kubeera mutabufu wa mutwe ne ŋŋamba nti bwe mba nkuwadde ekintu toŋŋamba nti jazaka llahu khaira he oŋŋambe ki ekyeddiini ekyobusiraamu oŋŋambe ki nedda ekyo si kyeŋŋamba kyeŋŋamba kyekiruwa kyeŋŋamba kyekino omuntu masalan osobola okumuwa masalan osobola okumuwa akati ne wayitawo omwezi mulamba nga takugambyeko nti jazaka llahu khaira nga takwebaziza akati ako kewomuwa naye lwaba yeetaaga akapapula lwakugamba nti webale nnyo akati kange kewampa kati nsabayo ki akapapula ekyo kiba kikyamu oba tomugamba nti allah musasula empeera nedda oba oyagala kumumatiza akuwena ki n'akapapula eyo niyo ebeera nkyamu basiraamu ekirala saagala kunneebaza nakumbiitabiita olyoke onsabe ky'oyagala nedda laba engeri gyombiisebiiseemu engeri gyompanyewanyeemu bambi yenkyamudde ne ndyoka nkuwa ky'onsabye okiraba bulungi olaba enniya yange bwetabadde ennungi olaba bwonfiiriza ekintu kyange nkikuwadde nze sikiganyuddwamu nze nkikuwadde mu ngeri y'emu sikifunyeemu mpeera lwaki nkuwadde lwa niya yakunneebaza nti ono omusajja anjagala era nkwagala nnyo era webali ninga nti kayongerere ddala okunjagala nakino kankigire ki kankimwe mba nyononeddwa enniya yange n'olwekyo bino nze sibyagala bino sibyagalira ddala naye ekinneewuunyisa abaddu tebawulira ekyo kinneewuunyisa abaddu tebawulira omusomesa n'omugamba nti omuntu waabanga asaala bw'avuunama ku ttaka amaviivi ge ebisinziiro by'ebigere bye abigatta waggulu wansi obugere n'abwanjala amakulu ne babeerawo muwaatwa ebisinziiro bikwatagana waggulu wansi ebigere ne bibeera nga tebikwataganye n'addamu n'asaala bw'atyo n'ogamba nti ndowooza lwakuba kyamuguddeko buguya kiri akimanyidde emyaka abiri ne wiiki eddako bw'atyo n'okakasiza ddala nti kino yaliwo
yakiwulira nga kyogerwa naye teyakiteeka mu nkola okukubeera kufaafaganirwa kw'amaanyi basiraamu okubeera kufaafaganirwa kw'amaanyi n'olwekyo nga tugenze ku baitimaali musilimiina kasita baitimaali wooli oluwa baitimaali aha nga tugenze ku baitimaali musilimiina omuntu yennajja gw'ogenda okuteeramu ekyokulya bw'omala okumuteeramu ekyokulya ng'olindirira akugambe nti alhamdulillah agambe nti alhamdulillahi rabbil alamin jazaakumullahu khaira yeebazizza abasiraamu abeetisa emmere eno okugireeta okugimutuusiza wano bw'atakyogera togimuwa kitegerekese bulungi tewali kugamba mbunjogedde mu kyama nedda tugenda kubakaka mwebaze allah agende mu maaso n'okutuwa ebyengera bye lwampaka kyogamba nti nno olw'okusaala dhuhuri olw'empaka nga kase takuwa mpeera akuwa kyekyo oteekwa kugamba nti jazaakumullahu khaira allah abasasule bulungi mwebeerere baganda baffe mmwe abatwetikidde alhamdulillahi rabbil alamin kino kyosookesa alhamdulillahi rabbil alamin nolwokozaako kino webaziza allah jalla waala nolwoka webaza ne baddu banno ne tulyoka tukulirizingira akawukyuko ekyo nja kukigoberera ekyo nja kukigoberera togimuwa emmere bw'aba takyogedde aleme kukusiriwaza mbu nze njogera mu kyama nze nkola lila no no kyogere nga tugira ki nga nkiwulira nabbi yakyogeranga nekiwulikika era n'atugamba nti atakyogera ekyo nti jazaaka allahu khaira aba teyeebazizza naani kati obuzibu ebunajjira kwe kukuwa lesoni nga ddala mbutuufu teyina gyekutwala kaakati bwabanga akuwadde lesoni nga tolina gyogitwala osooka n'ogitunulira bwoti nogati kakati eno ngenda kugikola ntya ti eno olwayo gyengenda okufuna tiyo olwayo gyengenda okufuna konoogaana okwogera biri nga n'akatonda kobadde ofunyewo kagira ki nabbi yatugamba nti oyo gw'olabye oyo aganye okwebaza akatondo kafunye leero bulijjo ne bw'aba afunye lesoni ennene enzijuvu era tagira ki teyeebaza allah aza wajalla yagamba nti yeeyama yasuubiza ate allah tabaraka wataala tamenya ndagaano nti bwe munaaba munneebaziza ku buli kyemba mbawadde okuva ku kuzuukuka nga akuddiza omutima omwoyo okuva ku kubeera nti kati osobodde okusituka n'oyimirira noobaako ebigambo byoyogera alhamdulillahi allahi radda alayya ruuhi wa afaani fi jasadi wa azina li bidhikiri nze nayinako jja jange yafa mukafiiri naye yagenda eyo gye yagenda n'akomawo mu mmotoka ye n'abagenyi ne balya mu ssanyu ne beebaka n'abaleka ng'abaaze okubaalira bulungi n'abagamba ti kangende nange mpumuleko n'agenda mu kisenge kye naye jjajjanga oyo yazuukuka ku mwaki okuva mu kisenge nga tayogera nga allah aza wajalla kiri kye yagamba nti kale tunalabagana enkya basi kyekyasembayo teyaddayo kwogera paka lwe yafa nolwekyo allah aza wajalla gwakusobozeseza oyogeredde emyaka ana ng'olulimi lumuvinga nga bwolaba lutambula ana naye nga tolutwalangako ku saaviisi kinzize kulusumululamu gundi esepulingi zino kwe tutambulira bateekemu empya bakubekubeko lukutte nnyo eŋŋonge nedda ate enkonge nedda ate wamu n'ekyo lwa bwereere yakuwa lwa bwereere jalla waala for free lwa bwereere nabagamba kizibu okusanga ekiyungo ku mubiri gw'omuntu nga kidduka nga olulimi bwe ludduka n'olwekyo allah aza wajalla atusuubiza ng'ate tamenya ndagaano nti yenna anaamwebaza ajja kumwongera mukitegedde bulungi basiraamu bw'oneebaza allah tabaraka wataala ekyo kyaba akuwadde allah agenda kugira ki kale ne bwana batakwongedde kika kino kyennyini ajja kukwongera ekika ekirala ekikusanyusa mutegedde bulungi basiraamu n'olwekyo twebaze nnyo allah aza wajalla agambye nti wala in kafartum nabagamba shukuru kufuru shukuru kufuru
Allah buli waleta shukuru atenda nyo kuleterako kufuru. Allah agamba bwe munajema bwe munawakanya bwe mutasimye byabakoledde Allah azza wa jalla agamba nti ngenda kubabonereza. Buli kintu kyonna Allah azza wa jalla kyabonereza ko kibera haramu. Mukitegedde bulungi. Buli kintu kyonna Allah azza wa jalla kyabonereza ko kibera haramu. Amakuru abakikoze ono namubonereza abakoze eki? Abakoze haramu. Nolwekyo obutebaza Allah jalla wa ala kiriki kiri haramu otekwa butekwa kumwebaza obatu mwebaziza agenda kubeeranga akubonereza nga akwokya omuliro. Mujukire suratu Ibrahimu aya 37 Allah gamba nti Ibrahimu yagamba Allah jalla wa ala nti rabbana inni askantu min dhuriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan minan nas tahwi ilayna warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Gusaba Allah tabaraka wa ta'ala otugabirire ogabirire zadde lyange ebibara ebyokulya riziki bajja kubeera obo lyabo ekyo kibasobozesa kubeera mbaddu abagira ki mubaddu abwebaza basilamu. Fabi ayi ala irabbikuma tukadhiban kufenna wanani alimbise ebyengera bya Allah byatugabirira. Mumanye papali sente zeligula. E papali ligula dole mu. E liyo makati elitali papali edene. Dole mu. Wanutuka sasulira sente mmeka. Omurengo gweni mu. Guli mudola satu. Rumonde. Etoke. Lili mu mutwaro. Netulina. Bale tetoka unori sunuri la boti omunwe nga gwenka nanga akasambi kadunda. Nenga munwe chi? La Allahum yashkurun. Allah azza wa jalla chagende na mkutuka bilire bintu ebyo. Sobolo kubeira abaddu abagira chi? Abaddu abebaza. Suzo niye miye mbenge etuse. Allah azza wa jalla. Aba wajabu edede. Nemulya nemuleka awo. Nolwekyo basiraamu ekigendererwa mu kufuna ebyengero ebyo kwebazaani Allah jalla wa ala. Allah agamba tabaraka wa ta'ala Ibrahimu yamugamba nti waj'ala afidatan minan nas tahwi ilayna ilayhim. Ai Allah namwe duweyo mujisabenga. Allahumma ij'al afidatan minan nas tahwi ilayna. Wabula nze nganze bwemba nsabe duweyo njisaba biidhinillahi tabaraka wa ta'ala wabula ngama ti afidata minas salihin ruachi bengama tahwi ilaina ai Allah nkusaba ofure mitima gi abantu ngajitu wankira wankira ngajaga lo kujaje tuli nino kutia nti mujira mukado ichi nino kutia nti mujira muje musi nino kutia nti mujira mwena gisendala chemvanga mba Allah tabaraka wa taala nti afidata minas salihin kale nibo bana abanga tebazze naye nga bawanise emikono ne bamuwanjagira nga bali ya halali nga tebalina bubezi kubo libatu useno ne bawanike emikono tujja kusigala nga tuganyulwa. Bannabbi yatugamba nti abaffe mulooza nti mutaasibwa okujjako olw'okusaba edduwa z'aba abanafu. Mukitegeera bulungi ate nga bannafu ababa batasobodde kujja kweyunga mu jihadi fi sabirillah mubeeramu abalema bambi nga tebasobola kutambula, mubeeramu bamuzibe nga tebasobola kulaba, mubeeramu bakiggala nga tebasobola kuwulira, wahakaza mubeeramu n'abanafu abalala. Allah nagamba tabaraka wa ta'ala awalala musuratu nahli nti huwa alladhi sakhara albahra. Allah tabaraka wa ta'ala yo yagonza amazzi n'agasirikiriza nga tegatabuse tegafuukuse mu nnyanja. Litaakulu minhu lahman sakhara albahra. Allah azza wa jalla yo yagonza amazzi ne gabeera stable. Emmeri n'esobola okutambulirako, eryato ne lisobola okutambulirako, mugende munoonye ebintu eyo mu nnyanja, ani yabayigiriza nti mu nnyanja wabeerayo ebirungi? Allah jalla wa ala. Allah agamba nti mufunayo ennyama, mufunayo ebyokulya, mujjeyo n'ebyokwewunda, wansi mu nnyanja eyo waliyo ebintu bingi biyitirivu. Allah azza wa jalla be yateekayo. Kati abasoma abatwala omutawaana okusoma be babifuna ne babijjayo ne batandika okubiganyulwamu. Allah agamba tabaraka wa ta'ala njogenda n'olaba emmeeri nga ziri mu nnyanja zijjudde basiraamu. Emmeeri ezo zitikka, emmeeri ezo zitikka, emmotoka ezo zemulaba, emmotoka nga bw'ogiraba tosobola kugisindika gwe n'ogijjawo.
tosobola na kujisitula naye motoka emeri yetike motoka bikumi yetike motoka bikumi emeri ezo zemulaba Allah azza wa jalla gandhi nze ngonze nyagi eyo naye nyagi nga yagiragidde etabuke basiramu emeri eyo gwe moroka tosobola kujisitula wadde okujisindika naye enyanja Allah azza wa jalla amaze ako gemulaba gatayogera nga yagala gidde gatabuke emmeri eyo efuuka nga akaveera n'obuzito bwonna bwerina Allah ebeera nga akaveera nga egiwuba buwubi bweti ennyanja Allah naye Allah azza wa jalla gamba nti sakhara lakum albahra sakhara albahra nze njibagondeza ne njiga nti agwe tebenkira bakutambulireko ne batambula Allah azza wa jalla yagonze empewo Ennyonyi ezo zemulaba zitambula, zitambulira ku mpewo, olubuto luno olwa wansi, erusuula ku mpewo. Buli lwetuuka abantu nga tewaliwo mpewo, egwayo bugweno wansi ku dunia. Olumu naliko mu nnyonyi, nga mutto gwange ogw'omu maaso, waliwo injiniya, ng'ayambadde, babeera n'uniform gye bambala. Nali ndowooza nti pilot, kumbe pilot injiniya, amanyi okuvuga ennyonyi, ate agikanika n'okugikanika. Kati ne tutuka mu kifecho mbanga sera bidde tutuka mu kifecho bazita simanyi tabu na simanyi bazitani kati nyonyi ne kayeri wansi amakuru ebange basula yo simanyi oba waliyo obulide kati kan bamuyita bazita ntengerezo ba kati ne mugamba tyo wange chichi ekintu ekyo kiva kuki yali mu arabu na ngamba kiva ku nsonga bbiri ensonga esoka ebeetuusa awatali mpewo Kitegeza nti bwegenda bweti maso ate Allah tabaraka taala bageze samu katono nnyo katundu katono nnyo wekati ngewe watali mpewo kasito olubute lukuba mubanga safari ngeka wansi awatali mpewo naga wali kasito tuka awatali mpewo ekyo kyekola ngekayo zigwa bulijjo abantu bina olukwato Allah nagambe ekyokubiri bwebange bade tambulira mu level mu area nga kubera mufute mitwale 3 okuva kutaka nga wocha buli lwachu so mulundi gumu netu kamuweza ngenyogo ganyo nacho chichitabula ebe bibiri ejo kusatu Allah azza wa jalla yagamba mu Qur'an nti akamyansa akamyansa nga kubisa gwembanja gadde nenka nentaasa gwemba sagadde kamukube nekata mukuba ne kajikuba yonna ne kajiliyebula mwena abali mu safari akamyansa kugemula bwe bakayita bati araddu oba araddu lyeddoboozi raddu lyeddoboozi akakamyansa kukajikuba ngeti setani netani ezabana adamu ezemigugu gyabwe mulimu abagaga abakuze motoka zaabwe kuba abagaga be Saudi Arabia bwaba agendako okuwonoona mawanga g'abazungu agenda ne mposhi ye motoka ye bagiteka ye mabega mu butu yennyonyi ennyonyi negwa ku kisaawe Bungereza oba mu America ne bagijjamu tamanyi na kumanya ti passport yange ate ba oluvaamu ng'akoleza masini ye ng'avuga ng'agenda ennyonyi nga bagiwalula mpolampola nga bagiteka wali omwezi mulamba eriyao nabagamba jagasa jagaga nagisifu erisajja baliita ku mbaga mu America nga lirina mukwano gwalyo nga mukwano gwali na malaya ne batuka ku kisaawe ne badda mu kwedi bonkoleno mu hoteli mbononefu ne batuka ku kisaawe ngenyenyegize ki ne balese omunagisifu omuwarabu nagamba omuzungu nti njagala okitegeere nti nteekwa okugenda ku mbaga e New York Oroza nti njagalo kitegere nti nteko kweyunga kumubaka ibadiri. Nteko kugenda kukitebe kikulu kya sitani. Kiyali ategeza. Omuzungu namugamba nti omanyi omuzungu. Kasitobera ne sente ye katonda we afuka mira. Namugamba nti sebo tewali wongeri gye tuyoyinza kugendamu kubanyonyi gwabadde musango go sebo sogera ku bya musango njogera kugenda kumbagawa oli mukwano gwange Basebo omuzungu yamugamba nti kambuze manager manager namugamba nti tetulina kyakukola ennyonyi egize ki tetusobola kugiyita komawo bw'obanga oyagala kugenda ku mbaga
wandi bade wakikozeko noke no tukambisere bitufu tewali kirala omuzungu omunwa omwarabo munagisifu yabagamba tewali nyonyi yakupangisa wano nebatunuraganako abasungu bemura babo banako akunganya akasente kyoka kubala bati bajeno kulambula nenga banako kimutwalira myaka okukunganya akasente bana ba UN abagenda mu Kongo babbi olubba ebyobugaga bya Kongo totulabanga Masebo omuzungu yamugamba nti ekika ky'ennyonyi ekiriwo kiri a bit expensive bakiseera kika ky'ekiriwo bagiyita Concorde eyina olumwa lusongovu ereekaana nnyo temalaga ka ku bisaawe simanyi ng'entebe erigwawo okwo oba e Nairobi temalaga gwa wantu omuwarabu yamugamba nti kyenjogere twakiwulidde ngambye eteeka okugenda kuki nakwata musawo najeyo chekebuku akatabo kasasulira napangisa ennyonyi y'abantu bikumi natulamu ye ne mukwano gwe ne malaya ennyonyi nebuka naye basebo n'amaanyi ago n'obuzito n'embiro kuba yamutwala edduka erabike bwe banga tebazza mu misinde gyene eya bulijjo egirekako katono nnyo n'atuuka ku mbaga naye kiŋŋeridde mu kye kino nti ennyonyi eyo n'amaanyi gaayo Allah azza wajjalla ge yawa omwana Adamu ng'amuyigiriza laddu laddu abaju bwe baali bawakanya nnabbi baatuuka ne bamugamba nti tugenda kukubuuza ebibuuzo bino wammanga bw'onoobitta nga tumanya nti oli nnabbi bw'otoobitte nga tumanya nti olimba bulimbi si ye ggwe tukimanyi nti wali onnabbi ajja naye bwe bikulema okutta si ye ggwe nabbi n'abagamba nti mukakasa bwe nnaabaanukula ddala mu butuufu bwabyo munakkiriza kiki nnabbi kye yali ategeeza mu kibuuzo ekyo okukkiriza kwa mirundi ebiri munakkiriza nti kye njogedde kye kituufu kuba nnabbi yali akimanyi nti kye bamubuuza kiteekwa kuba nga kikwataganako na bubaka makulu bino bye bagenda okumubuuza baabijja ku nnabbi Musa na nnabbi Isa bw'anaabanga nnabbi ateekwa okuba nga abimanyi mu bye baamubuuza baamubuuza nti eddoboozi lye tuwulira ng'enkuba egenda okutonnya n'akamyanso biba bitegeeza ki nabbi n'ababuuza nti munakkiriza nti byebyo bituufu byengabe kuba asobola omuntu asobola okukuwa ansa nga ntuufu n'ogaana nti si yeyo olw'ekigendererwa fulani olw'okumulemesa nabbi n'amugamba nti akamyufu ako kitawuliro malayika kyekwata ng'egoba nakyebire sawuti ebeera ddoboozi lya malayika ng'eboggolera ebire bitambule bigende gyeyagala Allah tabaraka wataala gyeyagala bigende bitonyesa enkuba akina kisone kimugamba nti kyogambye kituufu nekimugamba kakati onono kino ekibuuzo kino ekijja kino kyegendereze girwaki anti kwe tugenda okwawukanira kye tukakasa nti oli mutuufu tugoberere oba si ekyo tetugenda kwawukana naawe kasita onootubuulira kuba munagisi kyeyali ayagala nabbi alimu wakiri kumubuulira kituufu omunagisifu n'amugamba nti njagala otubuulire totulimba erinnya lya malayika kuleetera obubaka nabbi n'abagamba nti munakkiriza nti ye munakkiriza nti kyeŋŋambe kituufu nti ye munakkiriza okungoberera nga njalukudde ekituufu nti ye nabbi n'abagamba nti bamuyita malayika Jibuliiru ogunagisibwe ne gugamba nti awo kati we twawukanidde tetusobola kugoberera oyo adui waffe oyo ne tunuulira basiraamu tunuulira akaana Adamu bwe kagamba Jibuliiru mbu adui akaana Adamu lwaki omanyi Allah gwe yasindikanga n'abasabula n'asabula bijjajja byabwe ebyo ebinagisifu ebyo ebyatawanyanga bannabbi be kati ne bimukyawa byamugamba ulira ebinagisifu byagamba nnabbi ti bw'oba oyagala tukugoberere ulira bw'oba oyagala tukugoberere kyusaamu aleme kubeera ono Jibuliiru funayo malayika omulala yaba akuleetera obubaka tulyoke tukkirize Allah n'agamba nti kul man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikala fa inna allaha aduwwan lil kafirin oba temwagala kukkiriza mulekeyo yeyo malayika yomutawaana nolwekyo basebo kyembaddeko nti Allah azza wajjal yatugondeza ennyanja yatugondeza n'empewo yetutambulira mu bbanga nga bwe yatugamba
mu Qur'ani tuba muyina obusoboza bakuru muyina elimu ne mubanga muberenga mutambulirayo we tuvuda ne tusitaturada ne tutukane ku ntambula ze enyonyi suratu nahali aya ebadde ya 14 Allah yaraji fundikira yagamba nti wali tabutagumi mfadhulihi walallakum tashkurun nsongolachi mbagondeza amato bagondeze meri bagondeza ne banga magondeza bulichimu musobole okubera nga munebaza basebo katumalirize ekitundu ekirimu aya za Qur'ani ne aya zino bili Allah azza wa jalla yagamba ndi walakadi uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin bali llaha fa'bud wa kum min ashakirin nakusako obubaka nera obubaka bwe nakusako bwe nasane ku bannabbi abakulembera nga bugamba butya obubaka obu nga bugamba nti bw'olikola yo shiriki yenna n'ongattako ekintu ekirala kyonna emirimu gyo gyonna gy'oliba wakulembeza mu tawhidi ngenda kugisazaamu era ku nkomerero genda kubeera bafaafaganiddwa amakulu ogenda kubeera mba okuyingira omuliro n'agamba ng'amuwa amagezi ng'agawaggwe Allah jalla waala ng'aga nti ky'oba okola bw'oba toyagala kufiirwa mirimu gyo bw'oba toyagala mirimu gyo ngisazeemu ky'oba okola bali llaha nkulagidde abeere Allah yekka fa'bud gw'oba osinza wakum mina shakirin era obeere mu bakolaki mu beebaza basiraamu tubeere mbaddu abeebaza ye suratu Zumaru aya 6:5 n'6 mu 7 Allah afundikira ngambye aya 2 fundikira ekitundu ekyo nga Allah azza wa jalla agamba suratu al-insan aya ya 7 tufendaje tumanyi Allah agamba atwogerako agamba jina hadainahu sabira omuddu omwana adamu namulaga kike kyokkola imma shakira abeere omukkiriza eyeebaza Allah jalla waala wa imma kafura oba abeere awakanya Allah subhanahu wa ta'ala basilamu Allah tabaraka wa ta'ala yayogera aya 7 ngayogera kukumwebaza kwokka aya pati esinga aya zisinga obungi kwezo yali gatulagira tuberenga tumwebaza nabagambye mu musomo gwaffe ogwayise nti buli kiragiro lwekijja okuva Allah tabaraka wa ta'ala kibeera kifuuse kyampaka okukiteeka mu nkola olunaku lumu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yali atambula ne sahabi we ayitibwa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu n'amugamba nti ya Mu'adh owange Mu'adh Mu'adh n'amuyitaba n'amugamba nti wallahi ndayira Allah Mu'adh inni la uhibbuka ddala ddala nze nkwagala bannange olaba otya akaana akato nga kabadde kakaaba ng'omuntu akasitudde n'otekawo bw'oti emikono kajja emikono gyo oli ne kamwesikako ne kajja emikono gyo ne kasirika ne kakuteekako n'omutwe mu kifuba owulira essanyu oba owulira ennaku owulira essanyu lwaki kuba kaba kakugira ki kaba kakwagala naye bwe kiri kitya ku kaana akata akatoogera nakwogera katalina namugaso oba olyawo gyoli kakutawanya butawanya kakusiza tewebase bwe kiri kitya nga kakwagala n'osanyuka bwe kiri kitya ku nnabbi ng'agambye nti ndayira Allah mazima ddala nze nkwagalira ddala bwatu bwe yayogera nabbi sallallahu alayhi wa sallam ono Mu'adh ibn Jabal yafa muto yafa ali myaka nga 3 naye yayina eyirimu eyewuunyisa sahabi oyo ekyafaayo ekyo kyogenda yamani mukimanyi wadde nga nabagamba nti mulimu ekikyamu ekyokubeera nti yaga nti ajitahidu ra'ayi onoramuzaki naramuza Qur'ani bwe bw'otosangemu naramuza sunna bw'otosangemu ajitahidura ayi ekyo kikyamu wabula ko kutumwa yamani yagira ki yatumwa nabbi yayogera ku sahabi ono Mu'adh ibn Jabal n'agamba nti ku lunaku lw'enkomerero yagenda okubeera imaamu w'abamaseeka mu nsi yonna oyo Mu'adh ibn Jabal naga nti yali bakutebendera y'abamaseeka baulama abakugu muyinza kuba mwenga temumanyi bakugu basiraamu abakugu bali mu nsi muno bayita anyway bayita abakugu abasinga obulungi era ddala baali abakugu bayita yali bakutebendera yaabwe nabbi n'agamba nti talibeera nga bw'olaba ati akutebendera yaabwe ng'abali kumpi nga bw'olaba imaamu mu swala nedda tebasaanira kumbeera kumpi Mu'adh ibn Jabal ku irimu gye yalina nabbi agamba nti okuva waalibeera alina ebendera ye nga yakulembedde baulama abalala okutuuka baulama yo balibeerabo basimbye bateekeddwa tya mwe mukome wano
Muadhi yeyongere yewali nabi agantuka sukawe jinja niloka lituka wali bayimiri makuru elimu ye yagiraki yagenda wala naye runako rumu nabi yamugamba alayhi salatu wassalam kimasima daranze nkwagalira dara Muadhi najure sanyu namugamba anti uswika ya Muadhi Muadhi teka ya magezi uliriza nkuwe kiramu kino kitwali kikwate kyesibenga ko kyekiruwa yamugamba la tad'anna tochikoranga Muadhi okuleka nibwe kiribaki tochikoranga okuleka fi duburi kulli sala buli luvanyuma lwa sala lwa sala antakula okugamba tochirekanga tolekanga yo kugamba Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati Allah tabarak nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam agambi Muadhi ibn Jabal tochirekanga tochigezanga ko Muadhi okukireka chikuru nyo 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 kino kyekiruwa buli swala gyobanga omaze okusala ogambanga nti Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika amakulu gegaluwa ayi Allah nkusaba onyambeko onkumire onundire onkwatire konsoboze senga bulijjo okukwogera ko okukujjukira olulimi luzita wabasiraamu n'obangolemeddwa okukola azikaya nkusaba onkwatire ko olunyangu izo ngondese oyinza okubeera awo n'omala kumpi edakiika nga musanvu oba kkumi wallahi ng'omumunyadde bumumunyazi nga tolina kyoyogedde naye nga omuntu bw'akubuuza nti edakiika kkumi eziyisoolowoolezzaamu ki nga tolina kyojjukira nga toyogedde na zikiri yonna yebeera sitaani yebeera kubuzaabulizaamu ebyo ebirowooza ebyo ebirala eyeyeyeyo mbadde ndowooza ku kinga tewali tojjukira naye nga weetoolodde kumpi ensi yonna okugimalayo buli wali otuuse n'olwekyo Allah aza wa jalla bw'aba akukwatiddeko n'akugondeza okumwogerako washukurika n'okumwebazanga buli kamu Allah aza wa jalla obeera ng'omwebaza buli kamu obeera ng'omwebaza katugeze obadde otudde mu kifo ngaawo wansi w'omuti ne wamwatukayo oba musota oba kiti ekikalu ne kigwanga wali oteekwa okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala lwaki kigudde wali ne kita kubanze mutwe oba kunkutula mukono oba kugulu lwaki oteekwa okwebaza Allah tabaraka wa ta'ala ne bwoba olabye bulabye ekintu ekikusanyusa oteekwa okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala basiraamu omuntu ne waba akulabye n'asanyuka oteekwa okukyebaliza Allah subhanahu wa ta'ala basiraamu waliwo olunaku olukya ebintu ne bikusobera nga buli gw'oyogera naye akubogokera bubokkirizi nga ne bweweyagala okuzanya n'akaana tobakaba omukono nga kakudduka buddusi nogamba leero kiki ekyabaddewo olunaku ne luziba buli muntu munyiivu gy'oli kiki oba kiki you are having a bad day olunaku nga ebintu tebigenze buki tebigenze bulungi basiraamu hadithi eyo ntuufu eva ku Muadhi ibn Jabal eri mu sunani abi dawuda nasa yagiwandiika ahmad ibn hambali n'abalala nga ntuufu wabula edduwa eno jiri ogisoma neetegereza nnyo Fathul Bari bwe yali nga nnyonnyola ku nsonga eno kuba nabbi yagamba nti fi duburi kulli swala buli mabega buli nkomerero ya swala kirimu emirundi ebiri eyinza ekigambo duburi baleeta ekyokulabirako kyente nti nabbi yagamba nti buli nkomerero buli mabega wa swala abaffe emabega w'ekintu kibeera wabeera ku kyo oba wabeera kando ku bbali wabeera ku kyo oba wabeera kando abakulu wabeera ku bbali oba mutegeera kye ŋŋamba fi duburi kulli swala emabega wa buli swala baulama baatwala omutawaana okunnyonnyola kiki nabbi kye yali ategeeza baakuba ekyokulabirako nga kya nte eyo yente eno yemboobo yaayo guno gwe mukira gwayo kati bwe kibeera nti emabega wa buli swala kati yemabega bwe bagamba ekyokulabirako nti emabega w'ente emabega w'ente yewa ne bagamba nti bwe kibeera nti emabega w'ente emabega yente weewaana okuva ku mukira okukka eno wansi wabafa omukira guno gubalibwa nti gwa ku nte ekyokuddamu yes gubeera gwa kuki gubeera gwa ku nte wabula ekituufu edduwa eno tesabirwa munda mu swala esabirwa bweru wa swala ng'omuntu amaze okutoola salaamu kyekiruwa
hadithi zino ezimu ziyamba kuzinazo okuzivunula n'okuzitereza. Nabi yagamba sallallahu alayhi wa sallam ekigambo kye kimu kyennyini fi dubuli kulli swala kye yakozesa ku suratu kursi, ayatul kursi, ayatul kursi kye yakozesa. Nabi yagamba alayhi salatu wassalam nti omuntu asoma ayatul kursi buli mabega wa swala tewaba kimuganyi kuyingira jana okujjako kufa. Mukiraba ekyebuzibwa omuntu wabanga abadde asoma tahiyatu lillahi bwatuuka eri ku nkomerero asobola okusomerayo ayatul kursi? Nedda nakamunaka eddagala. Mu tahiyatu tetusomera muki? Quran. Kitegerekese bulungi. N'olwekyo ekituufu Allah yasinga okumanya, wabula ekituufu nti omala kutoola salaamu n'olyoka osoma ayatul kursi. Mu ngeri y'emu omala kutoola salaamu n'okola asikaali bw'omala mu kusaba, deni n'olyoka osabiramu hadithi edduweyo ti Allahumma a'ini ala zikirika wa shukurika wa husini ibadatika. Okulongoosa ibada gy'okola kikulu nnyo basiraamu. Okusaba Allah tabaraka wa taala akuyamba akukwatireko akusobozese okulongoosa nga ibada gy'okola oleme kukola kusuula y'obusuuzi nga tofuddeeyo, wabula nga buli kimu okyegendereza bwebeera wuzuyo ng'ogyegerereza nga weekakasijagala nti nkituufu ewuzo ngifunye nga nabbi bwe yayigiriza. Eswala awonsomyewo nga nabbi bwe yayigiriza, nkutamye nga nabbi bwe yayigiriza, nvunamye nga nabbi bwe yayigiriza, wahakadha. Husuni ibadatika, okulongoosa ibada yo gy'okola tomala gakola. Tomala gakola nedda kulokubanga oyinza okubeera ng'olina omuntu gw'okolera naye ng'oli eyo wekka ne wabeerawo ekisobye, wabeerawo ekisobye n'omala galongoosa longoosa n'obikabikako osobole okutuukiriza kiri kyagambye. Yo mwanadamu tajja kukiraba naye Allah tabaraka wa taala toyinza kumuguza magu, toyinza kumala gabikabikako mbu omuweswala atwale. Nedda nakamu nakeddagala. Allah bw'akuwa ekintu ekyo gubayita almuraqaba, okakasa nti andaba, andaba, ampulira, andaba, ampulira. Kino si, kino takyagala, saagala kwereetera busungu bwe. Allah tabaraka wa taala bakuwadde ekyengera kinene nnyo era eyo gyebayita attaqwa. Nabi yagamba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama muhadithi evaku Ibn Umar radiyallahu anhu. Ibn Umar ono basiraamu sahabi yali muzibu nnyo ono ku nkola ya nabi sallallahu alayhi wa sallama, yajyesibako nnyo. Bw'osoma ekitabo kiyita Miftahul Janna bagamba nti yalinga yeesiba nnyo nnyo ku nkola ya nabbi buli kamu kwe yakolera. Bakozesa ekigambo ekyantiisa baga nti hatta khifa ala aklihi, paka ne kyatuuka n'okutiibwa nti agenda kufuna ekikyamu kuki. Kale oba olyawo bonga Abawarabu bamanyi amakulu agali mu kigambo ekyo, naye bwe weesiba nnyo ku nkola ya nabbi ate kitiibwa nti ogenda kufuna ekizibu ku mutwe, ekyokuddamu nedda. Wabula wabula bana abaalinga batya nti Ibn Umar tabaako ekikyamu ku mutwe kubanga baalinga tebamanyi nkola zaani za nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Kakati nga batuuka awantu nga bamulaba atambula adda wano adda wano awanaakutamyemu wanaasitamyemu wano ng'ali bwe kwebe kati nga baga nti omusajja kiki ategeera kiki kikyakola biki ebyakola, naye kumbe nabbi ayina ebintu bye yakola mu kitundu ekyo mu kifo ekyo nga ne sahabi ono byateeka mu nkola. Yali takkiririza ddala n'akamu n'akeddagala kuwakanya nkola ya nabbi kugivaako. Era tabi'i yamugamba olumu ng'amubuuza jyo wange engeri gy'ogobereramu nabbi bw'abanga yagamba bw'ati ne bw'ati. Sahabi yamugamba jyo wange, owange, owange mwana wange, oba yamugamba muganda wange oba mwana wa muganda wange, fetwali tetulina kyetumanyi. Allah jalla waala n'atusindikira nabbi Muhammadi tukolanga bwe yakola awe yakoma Ibn Umar, tukolanga bwe yakola, that is all. Nawe omusalafu bwotyo bw'osuubirwa okubeera okolanga nabbi bwe yakola. Yagamba Ibn Umar radiyallahu anhu nti nabbi yagamba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nti omuntu yenna astaadha billah fa'idhuhu wa man sa'ala billah fa'utuhu wa man da'akum fa'ajibuhu wa man sana'a ilaykum ma'rufa fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu hatta tarau annakum qad kafa'tumuhu. Hadithi ndufu musona ya Abi Dawud na Nasa ya jiwandika. Nabi agamba sallallahu alaihi wasallam ekitundu kyenjagala muwansi kye kino, wa man sana'a ilaykum ma'rufa
yenna baba koledde kirungi abetikide kifulusi kemere nakibaletera fakafi uhu namwe mumusasure omuntu yenna ine kintu kyabanga kuwadde nawo jirachi omusasura nabinaga tfailam tajidu bato ina kyo mu desire mathalan akuwadde kasefuria mathalan akuwadde kasefuria ngamuli motuzi kati atebo bana woza yakasefuria nawe nonya yakantu ko jirachi kote kamu kasefuria yake oba akaboke ngo kamudiza nena biagamba nti bwemula kubayo yesunna yesunna ila Aisha radhiyallahu anha yomu kubaji teke nyo munkola ba oluvanyuma lokufa kwa nabi sallallahu alaihi wasallam ba muwerezanga Aisha radhiyallahu anha ba muwerezanga bintu binji oba bakyala banne eyo mawange yo busilamu je watuka nga basiba banange nga babitwale wa miri banange bwabiranga wabagende Madina ebintu bino mubitwaliranga nyafe Aisha radhiyallahu anha akati omuwale yalinga wandike ebintu bye buli lwe basumululanga ekitereke kino kyavudde Misiri abakyala b'Emisiri bwe bakuweereza akantu kano bagambye batenebe bati Aisha radiallahu anha nga kyasokerako kubuuza omuwala nti oke waliyo kiki kyetugenda okuzza mu kibokisi ekifaanana nga kino bwe bali babaddayo bakibatwalire bwatyo lwaki nabbi bwatyo bwe yagamba n'olwekyo omuntu abanga alina kyakukoledde nga kirungi ng'akikuweereza fakafe uhu naawe baakoka omuweereza in return waddenga nasigala afunye empeera ze ez'okubeera nti alina kyakusaddaakidde wabula nze kino mukyetegereze temuntegeera obubi nga oli bwe yantegedde obubi kinagaana okunneebaza nedda sigaana nga kunneebaza wabula sagala kunneebaza mu ngeri gye ndabalaze kitegerekese bulungi wabula nze bwe mbanga nina kye nkuweereza muganda nkwegayiridde teweemenyanga lwaki kubanga manyi togiraaki tolina ate nange nti onzirize nedda kitegerekese bulungi bwe mbanga nina kye nkuweereza oba nekuweereza omucungwa totawaanaga lwaki kubanga manyi tolina tetuli mu mbeera ey'okufuna omuntu kyafunye wabeera akyagalidde oba okukifuna mu bwangu kitegerekese bulungi wabula nga sunna nkola ya mubaka bulungamu busiraamu okitegedde bulungi omuntu wabanga alina kyakuwadde naawe ogire ki obeerenga omusasula wabula nabbi yagamba nti bwe mubanga temufunye kiki omusasuza nakyo fadiu lahu omusabirange wa Allah tabaraka wa taala nabbi n'agamba alaihi salatu wassalaamu nti bw'obeera ng'obadde omugambye osabye Allah tabaraka wataala nti jazakallahu khaira nsaba Allah kusasula obulungi obeera omazeeyo amakulu oba osinze n'ono eyanditaddemu akantu mu kabbo kali ne kaddayo kitegerekese bungi basiraamu bannaanyi ekyo kikulu nnyo nnyo ekirala nga nakyo kikulu mukitwale ku nsonga y'okwebaza ye sujudu shukuru nabbi sallallahu alaihi wasallam yakikola ne basahaba baakikolanga Abubakari Siddiqi yakikola Umar ibn al-Khattabi yakikola sujudu shukuru kyeki kwe kuvunama okw'okwebaza amawulire amalungi gabadde gazze okkirizibwa okwebaza sekyo kyokka ne solatu shukuri osobola okusala yeraka abiri mukwebazaani nakyo kya muddiini ate amawulire amalungi gabeera nga gakujjidde oba ekintu ekirungi bwekibeera nga kikujjidde n'okifuna nekikutuukako okkirizibwa okusala yeraka abiri okwebaza Allah tabaraka wataala mu ngeri y'emu nabbi ate era bwe yalinga afunye ekimunakuwaza era yasalanga yeraka ameka biri okusaba Allah tabaraka wataala amuyise mu haali eno mirembe amakulu ng'obukiriza bwe bukyali bunywevu kansubira nti bitegerekese bulungi ekirala basomo nga tunaatera okumaliriza nabbi sallallahu alaihi waalihi wasallama yatuyigiriza okwebaza Allah olw'okukusobozesa okukola ibaada n'olw'okukuwa obulungamu Aisha radiallahu anha Al-Mughira ibn Shu'bah agamba radiallahu anhu nti salla rasulullah nabbi yasaranga nnyo hatta okutuusa infatahati kadama n'ebigere bye lwe byazimba fakila lahu olusa abasahaba ne bamugamba oba bakyala be ndi ya rasulallah nga ogenze wala nga weetadde ku kintu ekinene nnyo wamu n'ekyo nga tolina kyeweeraliikirira wakadde gufira laka matakaddama min zambika nga Allah tabaraka wataala yakusonyiwa amazambi ge agakulembera n'aganajja bwe ganaabanga gakubeerawo nabbi yabaddamu ekigambo kimu nti afala akunu abdan shakura temwagala mbeera omuddu agira ki eyeebaza kitegeeza ki lwaki yasaalanga bw'atyo yalinga yeebaza Allah tabaraka wataala olw'okumuwa obulungamu yalinga yeebaza Allah tabaraka wataala olw'okuba nti yamusonyiwa ebyonoono ebyakulembera liyaghfira laka allahu ma takaddama min dhambika wa ma taakhara
kitegerekese bulungi nolwekyo Allah azza wa jalla okubeera nti yakuwa obulungamu nobeera ng'oli musalafu ng'oli wano ofunye omukisa ogulamulwako Qur'ani ne sunna owangaliddeko mu kitundu nga Qur'ani ne sunna kati enjawulo mugiraba mwenna abawangaliranga mbiseguuse eyo ebwayise abaavu ebwayise temweralikira nage gye nava naye nali webwayise era tewali kibuga kirala kyemmanyinga bwayise nolwekyo Allah azza wa jalla abanga akuleese wano sala ya rak'a abiri shukuran lillahi tabaraka wa ta'ala olwokwebazaani Allah subhanahu wa ta'ala nawe ofunye omukisa oguwangalirako awali obusiraamu nabbi nagamba sallallahu alayhi wa alihi wasallama nti man suni'a ilayhi ma'rufun omuntu yenna aba akoleddwayo ekintu ekirungi faqala lifa'ilihi jazaka llahu khaira nagamba ono aba akimukoledde ekirungi nga omuntu atuleetedde ekifuluusi ky'emmere n'amugamba nti jazaka llahu khaira nsaba Allah tabaraka wa ta'ala abeerenga akusasula obulungi nabbi agamba faqad ablaga fi thana aba ayitiridde nnyo mu kutendereza aba ayitiridde nnyo mu kusuuta aba ayitiridde nnyo mu kwebaza ono omuntu aba alina kino ekirungi kyabeera amukoledde hadithi ntuufu eri mu kitabo kya Imamu Tirmidhi nga teriiko nfuufu yonna pozi ne hadithi enesembayo insha Allah tabaraka ediri esembayo insha Allah tabaraka wa ta'ala nabbi agamba sallallahu alayhi wa sallama nti man utiya ilayhi ma'rufun falyukafi'u yenna abakoleddwa ekintu ekirungi nayazzeeyo ekirungi abakoleddwa ekintu ekirungi nayazzeeyo ekintu ekirungi eri ono aba akimukoledde waman lamu yastati' falyadhkuru yenna abatasobodde naye kubaako kalungi ate naye kamukolera kale ye akyogereko nti gundi oyo musajja mulungi yantwalako juzi mu mmotoka ye bambi ng'enkuba etonnye n'atasasuza na ssente amakulu okyogereko omwogereko bulungi oba oliawo lulipa lumu omusajja oyo n'akiwulira nti wakimwogerako ekirungi mulowooza bw'akiwulira nga ddala kyaliwo ng'emyezi mukaaga egiyise n'awulira ng'omuntu agamba nti gundi oyo olumutwali naawe bambi ng'akwogerako bulungi n'agamba nti wamuyambako n'omutwala mu nkuba naawe ojjukira n'olaba nga yasiima bw'atyo agenda njogerako bulungi kikugira ki kikusanyusa kitegerekesa bulungi nabbi agamba nti faman fa inna man dhakarahu fakad shakara bw'omwogerako bw'otyo obulungi obeera omugize ki obeera omwebazizza nabbi n'agamba sallallahu alayhi wa sallam nti waman katamahu fakad kafara ate oyo agaana okukyogerako nti gundi yankolera ekirungi olwo abeera akiwakanyiza buwakanya nabbi n'agamba nti waman tashabbaa bima lam yu'ta fahuwa kalaabisi thawbi zzuur ate omuntu bwe yeeyita kyatali abeera ng'atemeredde kitegerekesa bulungi katugeze nti omusajja ayina abakyala babiri kati omukyala omu bw'alaba ali awali mujja we ng'agamba banna eno enkoko gye twalidde yendetedde ekikeeto kiki kati ono munne ng'ate yalidde kakupa nga neva kakupa eyo yunifoomu nze yannemesa nzibu agamba nti bano omusajja ono ali eri n'ono balyaki nabbi yagamba nti ojja kufuna omusango ng'omugugu omuntu atemeredde gwobadde olowooza mbuli ku siyasa wa bufumbo weekwisha nabbi yakigira ki yakigaana diwe kikkirizibwa nga tuli mu lutalo nga tutiisatiisa aduuyi kitegerekesa bulungi basiraamu hadithi endala nabbi yagamba nga eva ku abu hurairata radiallahu anhu nti la yashukuru llaha man la yashukuru nnaasa bw'oba tolemeddwa okwebaza bantu banno ku birungi bye bakukoledde ne allah oba togira ki tosobola kubeera nga omwebaza n'olwekyo okubeera ng'osobola okwebaza allah tabaraka wa ta'ala twala juhudi y'amaanyi mu kubeera nga webazanaki webaza ne banadamu banno nabbi nagamba sallallahu alayhi wa sallam hadithi egenda okusembayo nti eva ku anu'man bnu bashir radiallahu anhu nabbi agamba man lam yashukuru lqalil omuntu ateebaza katono lamu yashukuru lkathir ne bwalifuna ekinene nakyo tagenda kugira ki obwo bubaka bwotyo bw'ogenda okubeera nga buli kiseera ng'obeera otoma buli kiseera obeera otoma lwaki akatono ke wafuna tewakagira ki tewakeebaza ne bwolifuna ekinene era togenda kukyebaza olwo ng'ate otandika kuwankira wankira binene ogamba kati lwaki ampadde kati laba kampadde awamunne ako kamuwa nze olumu nali nakawasanga nina emyaka nga 19
ku weekend nga lwenfuna yo kasente akagula ye nyama naye kuolo zabula nengula byenda bwe natuuka waka omukyala n'ansekerera naga nti labanne ennyama emulemi alese byenda kyannuma paka kati munnange mukifo kyokunneebaza alhamdulillah waliwo n'atasobodde eki byenda yaga nti labanne ennyama emulemi alese byenda lwaki buteebaza katono mukiraba bulungi basiraamu bwe tunabanga ffe ab'omu maka twebazizza ekyo kye tufunye lesoni teweze ye alhamdulillahi rabbil alamin allah yeebale nnyo atuwadde kino nga tulya nga tunywerako otuzi tetunywereddeko alhamdulillahi rabbil alamin nga twebaka allah jalla waala agenda kuba eno lesoni etetumatizza bulungi allah azza wajalla ayira kyagenda okutuwa mu gaapu eyo ekirala basiraamu tubemu bagumiikiriza katono tujja kukirako kitegerekese bulungi nolwekyo ekitutwala nga tutoma obeeraawo buli kiseera omuwa gukuli mu nnyindo weesunguusula owabaitimaali omulaba bubi ono omwami omulaba bubi ogenda onyaga otunulira tunulira budodo bw'abantu onyaganyaga obuntu buteebaza katono bwe weebaza katono alhamdulillah omutima gugira ki gutebenkera n'otatunulira na bintu by'abantu mujjukire tugenda kulaba mu maaso omusomo guganya okuggwako insha allahu taala tugenda kugulaba tugenda kuddamu okugulaba nga omuntu ekimuleetera okubeera ng'afuna waasiwaasi lwakubeera nti atunuulira nnyo ebintu ebiri mu mikono gy'abantu abalala ye ne yeerabira kano akaka katono kagize eki kaafunye so nga bambi oluvannyuma lwe ate waliyo abatakafunye nakkafuna nga bwe balaba ye balaba nga kabaka mulamba amakulu olwakano katono kaafunye balaba nga kinene nnyo n'olwekyo nabbi agambye abatasobodde kwebaza katono n'ekinene tasobola kubeera nga takyebaza abatasobodde kwebaza bantu ne allah tabaraka wataala tabeera nga asobola okumwebaza amakulu tasobola kwebaza na allah tabaraka wataala nabbi n'agamba nti watahadduthu binni'ima okwogera ku kyengera kyonna allah jalla waala kyabeera akugabiridde kubeera kumwebaza allah subhanahu wataala allah yakyogera dda mu qur'an nti wa amma binicimati rabbika fahaddith nabbi n'agamba nti watarukuha kufurun obutakyogerako gwe neweekuniza bwekuniza kubeera kukafuwalira allah tabaraka wataala kubeera kuwakanya ekyengera ekyo neweekuniza bwekuniza ekyengera kyofunye n'okigira ki n'okisirikira n'oddaawo n'otuulaawo abakulu ffenna tuli ku buzibu naye nga gwe alhamdulillah omaze okukakasa nti eka kiri ki kiri bulungi naye mutubaga nti banne abagenze mu kyalo bakomyewo bakubambi nga ali bubi ogamba tebanna bakuddana n'essaawa nange omuntu aba anaafumba ddi kumbe emmere egizeeki ewuwa eyidde mukyo kyokuga nti alhamdulillah masha allah alhamdulillah wadde tebanna bakuddana yenza alhamdulillah eyange eyekyeggulo egizeeki eyidde bulungi alhamdulillah nafunyeyo n'akasigiri awo kati nfumbira ku sigiri nafunyeyo n'amanda alhamdulillah ebyo omwana adaamu atya abasiraamu okubyogera era ne bwe mwali ng'ebweru nga tukyali muwaasiwaasi w'edduniya ng'obadde ogira bwoti ku bbali eno ne wabeerawo omusiraamu n'akusimba omutwalo omangu nnyo ng'oguteeka mwangu mu nsawo kati bw'okomawo wano wetubadde tuyimiridde ku muzigiti salaamu aleikum waaleikum salaamu banne ntebeerezaamu oba ntambuze bigera nti n'essente ez'okulinnya takisi zimbuze oluba okukyogera ekyo musiraamu muno ng'ojjukira omutwalo gw'ova okugira ki okufuna owange ate no n'akagendo weekalyawo kati muli eimaani ebakuga nti mugambe nti nze alhamdulillah nfunye omutwalo olukumi luuluno kakuga nti olukumi lwonna naye atakuwadde lukumi lukumi kale muwa ebitaano ti ate ebitaano ekawempa esente mumega nti siringi kikumi ate otya okumugaa nti kaŋŋenda envungise ajja kulaba zino eki akavumbo sekobedi yanyumiza ti yayina mukuluwe naye nga mukulu oba mukulu oba mukwano gwe neerabiddemu naye nga bw'omusaba ssente ng'ayinza obutakumma naye waba waakukuwa ng'adde eno ku bbali bwati ng'akutunuulira geno bwagira ki amakulu tosituka okujja okulaba kwesumulula asumulula eno mpolampola n'akutulako mpolampolampolampolampola n'alyoka akuwaako kagize ki kakuwadde n'olwekyo obutoogera ku kyengera allah tabaraka wataala kyaba akuwadde kibeera kiki kukikafuwalira wabula mwetegereze waliwo ebyengeri ebitali bituufu byakwogerako ani akimanyi ekyo kye tugenda okumala nakyo hadithi eggwayo nga egamba nti waljamaa rahma okubeera obumu nga bwe tuli wano tusaba allah tabaraka wataala tutwalirize bw'ati
tubera ko kusasira kwa Allah tabaraka wa taala era kiba kyava ku kusasira kwa Allah tabaraka wa taala kwa baya tusasira ni tubera obumu wetu ti walfuruka adhabu buliyena tuvamu abagenda kubonerezebwa tusaba Allah tabaraka wa taala tutase mbereyo nzira yo ku kibuzo cyange umusomo guko myawo waliwe kyengere wa amba binamati rabbika fahaddith buli kyengere Allah tabaraka wa taala kyaba kuwadde kigireki kinyumiza ko kisasanya abantu abana bo basabe bajya kufuna bidini tabaraka wa taala wabura waliwe kyengera gatokirizwa ku kinyumya Ani akimanyi. Ndwaki. Ndwaki tukirizwa kijini. Nizo kubanga nenyumia konti sala la ili nawo jijire ki? Ujisale. Ii lwaki. Okwogereza lwaki. Chogamba mbachara abo tiwaliwo mchara goyogereza nota sobola gumikiriza kuchogera nti mashallah mashallah natade yo kusaba kwange kati oye nse giza no kuchikola nga che sagala na watu ogire ki kwako nzo kubanga ha mwana go ina ngeyezo kuchusa nga sisatu kati galo bwana bulira nti negundi yabata tade yo kusaba kwe kati ani oye tabwa kuchusi zawo ki chano ya ngabo gambi tabwa kuchusi zawo omukutu Chutijina mutawana, njaka nasu. Chengira chikirizi wa kuogera wa kecho. Chikirizi wa kunyumizi buwa. Neseke cho chijewa. Seke cho chijewa, tadandan. Tadandan, icho kijewa. Ila mwagara sent? Nabi ya gamba alayhi salatu wassalam. Di'i ilunu. Hadha nika. Wadhuribu alaiha alaihi bidufu panange muje lukwago muje mutubagire yo kumuchapu mudundu maruasi nyaka maje siga majini yako amariba abasira ambasara nyakika Amari watu jakufuna inshallah. Jakufuna. Wali utamwanyi wandi utwali wano bantu anyiza kutumcha kutuba. Kati tujja kuba jya mudundu, bantu bagalo watu kubire mudundu kumbaga zafu. Nini nja kitabarika cha. Eh? Tujja kufuna. Amari waga muzi bana. Onagambi. Ndi. Tujja kuba jya etali dyafu. Tengeke divali embusi. Omuntu abetali ayediba banange njagala omusomo guwedde ekibuzo kyange $5 mbwane mwanta makwagala sente $5 enkola yafe mujimanyi na kiswatu akili ni wadini 10 hey. Jazakallahu khaira. Imsa jawa mutawana. Tekikirizibwa kunyumya byokola wakati one mukyalawo mu buliri. Okubaako ne byokola wakati one mukyalawo mu buliri kyengera oba si kyengera. Chengera, mzee ingo sanyu semu hao. Chengera, ne, techikirizi wa kukorachi. Nabiolumu alayhi salatu wa salam, yalimba sahaba. Nabaganti, bandangi, munyu miyabie mukora mubitanda, wakati wa meneba bambu, eneba charaba mwe. Basahaba mwenye sonyi nezibata.
nakiddamu ogwokubiri bonna ne basirika nga buli muntu alinda ani anatuyamba okutwanukulira. Omukyala yava eri nagati ya rasulallah lwakusirika babinyumya naffe wano tubinyumya. Nabi nagamba la tafal temukiddangamu. Akiddamu abeera nga sitaani enkazi ne sitaani ki? Nolwekyo kyengera nga bwe tugambye ebyomubuliri wabula nabbi yatugaana okugira ki? Okubinyumya. Saba Allah subhanahu wa ta'ala an yarudda anna jami'a makri wa kaidi a'da'ina. Allahumma la tushmitu bina al-a'da wa la tusallituhum alayna wa la tuslimna ila aydihim abada ma ahyaitana wa ja'alhum al-akhsarin. Allahumma wahid kalimatana, Allahumma wahid sufufana, Allahumma ishfi marudana wajbur kasirana warham mautana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Ya hayyun ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.